Gye muli waliwo omuntu ng'amanyi bw'akozesa ebyawandiikibwa bino mu bulamu bwe, era ojja musanga ng'obulamu bwe bwa njawulo ku bw'oyo atabikola ki atabimanyi. Katonda omulungi yebazibwe. Mbagambye olwaleero omutwe gwaffe omukulu oba kye twagala okwogerako kwe kulokoka ne tutunuulira ebintu ebiggwawo amangu ne tubikwasaako ng'empagi ey'obulokozi. Kitwale ng'omuntu asimbye ekitooke ewaka we n'alaba ekitooke ekyo nga bwe bulokozi bwe, naye nga kigenda kubala omwaka gumu kitemebwe kiveewo kivunde. Katonda omulungi yebazibwe. Tulina ebikolwa bye tutadde wakati w'obulamu bwaffe nga tubitunuulira nga ze best z'obulokozi, naye ng'ekyamazima biggwawo. Katonda omulungi yebazibwe. Wano akuzemu nagamba nti wuliriza, nga mutusomera olwokuna bulungi. Yokaana awandiika eri ekkanisa omusanvu ez'omu Asiya. Ekisa kibeerenga nammwe. Kisa kibeerenga nammwe. N'emirembe ebiva eri oyo abawa era eyabawa era ajja okubawa. Kubira Katonda affe engalo eza waggulu. Kati ono yali Yokaana, naye si Yokaana omubatiza, Yokaana muganda wa Yesu. Katonda omulungi yebazibwe. Ye yawandiika ekitabo ky'Okubikkulirwa. Sitooli ya Yokaana eno bw'ogisomako, Bayibuli eraga nti Yokaana yaboolebwa. Yokaana bw'amala okuboolebwa, ne basalawo ne bamukwata bamutte olw'enjiri yaani ya Yesu. Bayibuli egamba nti n'akkiriza okufa ku lwa Yesu, n'akwatibwa, n'asibibwa emiguwa, ne bateeka butto mu fulampeni. Sitole eyo wali ogisomyeko eya Yokaana? Waliwo wano abaweereza nga gwe bakuvuma buvumi ne weekyawa, nze tebayinza kunvuma nga mpeereza, mbivudde namu. Yokaana baafumba essepiki ng'etokota eri wali fulampeni nnamba ejjudde butto. Babegamba ne bamusiba ne bamusuulamu n'atayinza kusiriira. Tunuulira oyo akuliraanye kati nga essepiki eri wali etokota, bamugamba, "Braza, tugenda kukusuulamu singa otugamba olwaleero tetoddamu buulira njiri, tukuleka." Nakkiriza ng'alaba butta atokota, ne basooka basuulamu kaawo enkoko ne butto n'ayaka n'omuliro cwa, ne bagamba, "Kati gwaddamu okkiriza Yesu, omwagala?" Mwe abooluganda, bwe tutunuulira obulokozi, bulina omusingi gwe buliko nga munene okusinga ffe omusingi ab'omulembe guno bwe tugezaako okuteekawo. Katonda obulungi yebazwe. Bayibuli egamba nti n'atayinza kujja. Bw'atajja, abantu ne beekyawa ne bagamba, "Kati ono tumukolere ki?" Ne bamukwata ne bamusuula kazinga eyo gy'awandikira ekitabo ky'Okubikkulirwa, bino bye yalaba. Kati tulaba Yokaana bye yalaba Katonda ng'ayogera naye. Gwe bukyolokoka, biki by'olabye? Bukyotandika kusaba na kutambula na Katonda, biki by'olabye? Bino bye tusoma kati Yokaana bye yalaba. Agamba, "Muweerebbwa omukisa mwenna abawulira, nammwe abasoma, nammwe abakwata." Nti naye Yokaana n'awandiika ekitabo kino. Kati tagambye Katonda, naye Yokaana akiwandiikira ekkanisa musanvu. Zogere, zogere.